mwaka guno ani yali omuwanguzi kaffe kyetugamba Victoria University y'Abannayuganda, university y'abantu, university ya nsi. Ffe tetuyinza kuddawo ne tusalirawo Munnayuganda nti ono yawangudde ebbatu. No, waliwo abawagiza enfiira bulago aba Sheebah, enfiira bulago aba Sindi. Bo kennyini nabo music bamulabanga bwe nakola ki. Njagala batuule nabo basalewo bagaye mu butuufu. Omuyimbi wange ono yadde mulungi naye waliwo ono yamukuba music wano. Naye ate omuyimbi wange ono yadde mwagala nnyo naye oli yajja n'aleeta performance naye n'akola ki, n'amukuba wano. Kati bo beesalirewo. Nze sigenda kusalirawo ki. We live in a democratic country. Kati bo basalewo ani mu butuufu yawangula bata eno. Nange bw'ombuuza nga nze omuntu singa Victoria University nyinza okugamba gundi yakoze eki. Naye ate nze ndi muntu w'abantu bonna. So kati njagala Bannayuganda nammwe bannamule mutuyambe. Munammwe kamera zaaliwo mpitirivu mutuyambe musalirewo Bannayuganda nti ani yakola ki. Oba bwe muba nga mulemeddwa nga musazeewo nti oba oli awo baagwaddwa mutugane tubaddemu. Mutugane tubaddemu musalewo. Nekyo kisoboka. Ndowooza mulabye motto zaffe ezimu. We are the university of you. Tuli university yaki? Yammwe, y'abantu. Kyemusalawo kyetukola ki? University yonna etakolagana na community, etagonjoola bizibu biri mu community, etazimba community, eyeba si university. Definition gye mmanyi eya university oba education tetambula na bintu bwe biti. So ffe twasalawo tubeere eddoboozi oba ekintu community nakyo kye yeenyumirizaamu. Tutegereganye. So n'olwekyo bato nkimanyi buli Munnayuganda amanyi ku lulwe eyamusingira era ajja kusalawo. Naye ate n'ombuuza nti kaki kemukola ki kemutegeka. Njala tubategeeza ekintu kimu. Victoria University tukola buntu butonotono. Bwe tusalawo okukola ekintu tukola ki? Kinene. Kyova bwe twasalawo nti Victoria University mu byenjigiriza tetugenda kutambula ng'amatendekero amalala bwe mugamanyi. Tumanye ebirungi n'ebibi begakoze eki. Bw'oba osomesa abaana ne bajja ne batuulirira bazadde baabwe waka emyaka 2, 3, 4, 5 ng'owulira kikusanyusa, ekyo tekitusanyusa. Ffe twagala abaana be tutendeka nga balina omugaso eri bo bennyini oba eggwanga. So yo university gye twasalawo okukola ki? Okubeera. Nti tekinologi bamukuba budinda. Ye university gye twasalawo okukola ki? Kati bwe tudda ne mu entertainment tukola ekintu nga kinene. Ate ffe tetugiraba nga entertainment mwe bwe mugiraba bannamawulire oba n'abalabi. Ffe eyo show oba concert oba festival ffe tugiraba nga classroom. Abaana baffe mwe basomera, amanyi okushootinga video awo ayigiraawo, amanyi okukola marketing aba afunye naye waakolera marketing ye physically n'avaawo ng'alina experience. Amanyi okukola sales awo, amanyi okukola accounting awo n'atuyambako ebintu bya revenue n'akola ki, amanyi okukola sound awo. Ffe classroom yadde ng'ate ekola ekintu Bannayuganda kye bakola ki? Kye beenyumirizaamu. So n'olwekyo ffe kye tutegeka njala mbabuulire nti kyo kintu kinene. Naye yadde mabegako awo tubagambye tutunuulira Shakira, tutunuulira Enrique, manyi Bannayuganda bakyali awo tebamanyi kituufu era njala basigala awo bwe batyo. Tulyoke tubakubeko surprise. Balyoke bakakase nti Victoria University si university ya bulijjo. It is the university of the people, university of entertainment, university of happiness, university of development. Nyongereko ki? Nze njala nkutte I am a vice chancellor of Victoria University oba amyuka senkulu w'ettendekero Victoria University. Nti ffe be tutegeka kye muyita ekivvulu. Njala nkutegeeze nti ffe Victoria University ebyenjigiriza bino ebiri theoretical nti omuntu ebintu byonna obimanyi mu mutwe tebikyakolera ggwanga lyonna mu nsi. Nti omuntu alina okumanya ebintu naye n'asobola okukola ki? Okubikola. N'olwekyo bwe tutegeka ekivvulu bwe kityo tekitufuula oba tekinfuula saabavvulu oba tekifuula Victoria University university etegeka events oba etegeka concerts. No,
feyo ekivulu ekyo oba concert kibanga bwe tututta abaana baffe ne batuula mu kibiina naye ffe tuba tubagamba nti ogambye wajja kusoma events management event yino gitegeke degree yo lyokokakase nti byosoma biki obitegeera wajja kusoma marketing degree tandikira wano bikole tubirabe nti osobola okukola ki obikola wajja kusoma accounting bw'otatulagirako wano oba tokoze eki oba tulina kyokola ati omwana oyo oba project management eyo yonna eba project kati bwe bamanaginga ebintu ebyo ekivulu ng'ekyo oyinza okulaba nga kyetabiddwamu abayizi kumpi nga 200 so to us eba classroom kati wamaliriza okusoma wonna wonna mu butuufu aba mukugu mu bintu ebyo bw'oba onoonya omuntu eyakuguka mu events management ojja ku Victoria University kubanga yategeka Bato oba yategeka Enrique n'ategeka Shakira oba yategeka Bato wakati wa Enrique Bato nga ku ludda lumu waliwo Enrique ne waliwo Shakira ng'ate nabo bambalaganye ne Bannayuganda ate ng'eyo Bato tekyali ya Uganda efuuse yaki ya Africa South America efuuse ya nsi naye ng'abaana baagitegeka baana baawa Victoria University so bw'oba onoonya omuntu mu butuufu owo decoration stage building stage management MC onoonya sound engineer onoonya project manager onoonya events manager olina kujjawa Victoria kubanga babikola ki babikola so n'olwekyo siri saabavulu siri events promoter university si tetegeka bivulu naye yawe yekkubo mweyina okuyitira okusobola okusomesa ki abaana baffe byetukola ne Alex Mukulu waliwo ebintu byetukola ne Ebons ebyo byonna it is within the industry of art tutegereganye kati obadde oyagala kumanya ki twagala tukubiramu torch entertainment industry ogirabawo abayimbi baffe bonna ba entertainers njagala mbategeeza ebintu ebyo bibiri ate abayimbi mwenna mbeegayiridde mumpulirize era mundabe nammwe ba manager oba ba producer gw'abadde akwata kamera gwakola sound n'aba producinga videos zino bannaye muwulize ekintu kino nti ebiseera ebijja mu maaso birungi eri mmwe birungi eri industry ate bibi nnyo eri mmwe ne industry yonna singa tetufaayo ne twetegekera ekintu ekyo ekijja mu maaso njagala mbabule mu biseera ebijja omuntu yenna akwata kamera industry ejja kuba tekyamwetaaga omuntu yenna aproducinga video industry ejja kuba tekyakola ki mwetaaga omuntu yenna tugambe akola ki akola editing industry ejja kuba tekyakola ki tekyamwetaaga ejja kuba yeetaaga omuyimbi ndowooza ne manager we tuyina platforms eziri mu kukolebwa kati waliwo emu gye bayita sora ya artificial intelligence AI ne Hollywood olwaleero yeeraliikiridde kubanga ababadde bano nga bakola movies nga oba obadde otunda kamera eyo kamera kati efudde oba obadde ng'omanyi nti oli producer oli director okola ki ebifo ebyo bonna bali mu ki mu kweraliikirira sora AI eyakolebwa ne kampani gye bayita Open AI esse industry yonna nti omuyimbi ajja kwetaaga bwetaazi platform eyo gy'asasulira $20 buli mwezi eproducinga video nga talinyeeko mu studio yonna nga talina cameraman gw'ayise talina muntu amukolera video concept gwe yeegayiridde talina lugoye na lumu lwaguze talina makeup artist gwa hayarinze naye nga sora AI yemukoledde ebintu ebyo oluyimba baluleete ku TV baluleete ku radio nga lulimu 4K quality video oba 8K quality video ne cameraman waffe oba camera woman kyatasobola kukola ki kola n'olwekyo mbasaba twetereze kati tubeere futuristic bw'oba oli producer tandika okutunula mu maaso gambe tekinologi onazze andese luddawa mukkiriza ndeke naye ate singa onoomanya okukozesa sora
era artist ajja kuba akyakwetaaga. Makeup artist singa omanyi okukozesa solar AI, artist ajja kuba akyakola ki akyakwetaaga. Naawe omuyimbi singa omanya ebintu bino mu butuufu nabo bijja kusevinga ssente zo, ssente producer z'abadde atwala, manager z'atwala, makeup artist z'atwala, zonna ojja kusigala nga waka wo mu ddiiro weekolere vidiyo yo ogi uploadinge ku YouTube, ogitwale ku TV, radio bawulire oluyimba naye nga tolina nga waspendinze dollars $20. N'olwekyo industry bannange ffenna mbaagala nnyo abayimbi baproducer bali mwenna bw'oba omanyi nti olina kyokola mu entertainment industry mu butuufu essaawa yeeno muve mukola ki mu kuneneŋŋana mujje politics mu entertainment industry mwenna muyimbira ffe mu entertaininga ffe. Ekitone Katonda teyakuwa nti olina kuyimbira bano abakale ya papo oleke aba green, olina kuyimbira ffe bantu n'ebintu bye tulina okufaako byebiseera byaffe eby'omu maaso. Industry ebirigireka luddawa singa abantu bonna babagamba okukola ebintu bwe biti babalaga tekinologi kyagenda obbakola mu butuufu ne babategeka nammwe mwetegeka okubanga tekinologi tabasuula bbali wabula mutambula ne tekinologi nga mwe mukozesa tekinologi mwe mu directinga tekinologi. Entertainment industry egenda kubeera ya mugaso eri ffe ffenna ate egenda kubeera nnungi kubanga the creations oba ebintu bye mutonda music gwe mukola emizanyo gye mukola gyonna gigenda kusaasaana eri ensi yonna kubanga AI waali takyaddayo. Naye tuyige okukozesa platforms zino tusobole obutasuulibwa bali, tusobole okugenda mu maaso tugatte ku industry n'eggwanga lyaffe. Ate kijja kusanyusa nti bw'oyogera na buli celebrity gwe tuyina nti nabo bambi balumirirwa eggwanga lyabwe, nabo batunuulira university ne bagamba nti university eyina ebintu byeyagala okukyusa. Naffe katugende tugatte eddoboozi lyaffe ku university eyo. Bw'aba ayagala kusoma najja ng'ayina ssente yeesasulira ssente n'akola ki n'asoma. Bangi bonna basomera wano basasula ssente zaabwe ate ssente baziyina ba celebrities bano. Naye ne waliwo n'abala n'aga nti Victoria University nange nyina ekintu kye nsobola obbakolera, naye nze ekintu ekyo bw'okigattagattamu ssente zino zisobola okusasula tuition wange, ngenda kikola naye nange sigenda sasula tuition. Nga tukkaanya tuteekawo enkolagana eyo ng'asoma ng'era naffe akola ki atuyambako. N'ategeeza abaana, n'ategeeza omuntu ali embalala ebintu by'atanditegedde kubanga nze waliwo omuntu atasobola kumpuliriza. Oba oli awo bw'ateekako Spark TV bw'andaba n'akola ki n'ajja kubanga tamanyi, naye ate waliwo omuntu ajja okuwuliriza kubanga gwakola ki ate n'omuwa information egenda omuyamba. So kyekyo olaba celebrity batuyamba wano mu Buganda, ne batuyamba mu Western Uganda, ne batuyamba mu Busoga, ne bakola ki ne batwala message eyo nga bw'olaba. Era ndowooza Yesu naye yalonda abaki tubayita batya abatume 12, buli omu n'amusindika gy'akoze eki gy'amusindika, naye alina okubawa message gye bakola ki gye batwalayo. So ba celebrities abamu beesasulira ssente zaabwe, najja n'asoma nadda ewuwe. Omulayi najja n'aba ng'alina ettaffaali yayagala okugatta ku Victoria University olw'ekirungi kyagirabyemu, nakyo n'akikola n'akola ki n'asoma ate naye n'abeerako kye yeegattako. So yeyo embeera gye tukolaganiramu. Twakoma ku batto ya last year, omwaka gutya sofa ebyokusomero match intake, abaana bali batya, abakola ebibuuzo. Buli lwofuna kyoyagala mu nsi muno weebaza Mukama. So bitambula bulungi, tetutoma, ebintu byonna bigenda nga bwe twabitegeka. So abaana tuli mu intake empya, match intake eggwako ndowooza first week of April. Nti ate bye twalowooza nti abaana bajja kujja bato naye ate bayitiridde obungi, naye ate nakyo tukyebaliza ki Mukama nti ate bw'oba ozimba systems zino ozimba omanyi nti waliwo omusingi gw'ogatta ku ggwanga, tolina baana bw'olina kuzza mabega. Bw'aba ng'alina qualifications ezimuleeta okusoma ku Victoria University, era tukola ki tumureceivinga ne tumwaniriza ne tumuorientinga obulungi n'atandika okukakalabya emisomo gye. Bazze mu bungi, nze kye mmaze okutegeera ku bannayuganda nabo nti bazibuse amaaso, bamaze okulaba nti waliwo ensoma egenda mu maaso nga mu butuufu
eyinza obutayamba abaana baabwe kufuuka ki kye bali. Era kati bamala okutegeera ekizibu ekyo ne batandika okubeera selective mu matendekero. Kati bamaze okitegeera nti omwana bw'ajja ku Victoria University oba oli awo ebiseera bye eby'omu maaso biyinza okuba ebirongoofumu okusinga okugenda mu ttendekero eddala. Kubanga ffe bwe tuba tusomesa omuyizi tugamba nti mu butuufu mu myaka 10 twandyetaaze kumusisinkana ng'ali atya. Tetwagala kusomesa mwana, kutegeka mwana tumutendeke ate afuukire eggwanga ekizibu, naye kennyini yeefuukira ekizibu oba bazadde be. Tetwagala omwana ava wano nti abanaakuwa omulimu oba baagala bumanyirivu oba obukugu bwa myaka 2 ovudde wano ng'oli mukugu era olina experience ya myaka emeka. Era message eyo bannayuganda bagiwulirizza, era ndowooza bamukyaddeko mu orientation olabye abaana abayitirivu nti bannayuganda batuweereza abaana baabwe n'omutima gumu. Message yaffe gye tubagamba nti ebyenjigiriza ebyedda byakaddiwa yadde nga bikyagenda mu maaso mu matendekero ag'enjawulo, naye nga mu butuufu ffenna twandibadde tutunula mu kiseera ekikola ki ekijja n'osomesa omwana asobole okubeera mu nsi gye tutamanyi na bwenaakola ki bwenaafaanana, kubanga ebintu bikyuse, tekinologi afuuse tekinologi, tetukyamuzza mabega. N'olwekyo bannayuganda bategedde embeera eyo, bategedde ettendekero omwana we mwayinza okufunira ebintu ebinaamugasa, batuweereza abayizi mu Victoria University mu bungi. So n'olwekyo intake yaffe etambudde bulungi oba ekyatambula bulungi, kubanga n'abalala tukyabaaniriza bajje. Oyina principal passes zo 2 jangu ku Victoria University. Oyagala okusoma nga naye tekinologi yavuga ensomayo jangu ku Victoria University. Oyagala osome naye oveewo ng'olina obumanyirivu oba kye bayita experience oba obukugu eri companies zonna eziri kuwa emirimu kye zinoonya jangu ku Victoria University. Bw'oba oyagala kusoma ove mu ttendekero ng'olina certificate yo oba kye twandiyise credential, otuule ewaka nga toyina experience yadde n'akatono, tekinologi toyina ky'omumanyiiko, oyagala kubeerawo nga toyina ky'osobola kukola, genda mu matendekero amalala. Iwaffe tokola ki? Tojja. Tutegereganye. Naye oyagala kukyusa obulamu bwo jangu ku Victoria University. Nti neeyamaliriza senior 4 ng'omanyi wamaliriza senior 4, naye gwe oba oli awo system yakugamba gwe wagwa tewagenda mu senior 6, waliwo